Ladies and gentlemen, you nas come. Oh, come your college. Come your Kunona Sente, Dulina Limuzira, Omani, Omuzira no Muanguzibi and Jaw. Omuzira Sovokuba Kucharunga Temple of Manenga Muav. Sato Muziranga Chico, Muanguzinga Chico, Abanebia Wangurantia, Wangura Kalina, Yena, Segedi, Catinonia Sent and Zekuba Muanguz, Rulina Limuzira, Catazuangula, Nonya Buanguz. Oriotia Guani Oriotia Mbulira kone mokulu mwememe Tobanga wanchia wa Diana nawe Mbulira kone mokulu mwememe Zenoje wandekera jendie kalungu Mukwano jendie rana malo kuzimba Chizibu chali chanju ya gwamu mirembe Mukwano yangu wakonko yoku tentamu Juchira tuate sogende mubakade Tuasuvizo kudanga mazo kuzimba Ama siro gagwada jangune tulota Zendota landiro dinga kubobu kondo Semi kwano jangamba dana ya kuva Girofuno mundi kubaba kufanyo Bafrendi bangamba dana ya kuvamu Girofuno mundi kubaba kufanyo Daba nabadamu era bwenti mbubu kambwe Uwadeba mfabanji dana imufumbi Katikoma wo Diana nkulinze Zeye gwe mchala Bana balalaba yae Akalala Tukiriza Tukirize chiroto change Yegwe gwe nalose chirongo nywe sakacha ya kawewevu. Mchiroto yegwe wambise wanga buda kabala katuka. Tukiriza baby chive chiroto kubabyo na violina mbirose. Kufaka viri paka wansaho. Tukiriza kubabu mvamu bambi. Omutima guwabika muobo senze. Omwana wana jingo mfenti oneda. Akagato koli mwako nkalosi Kasikati kabula uza kalunji Kaviri kono tunyo tuyonjo hey, oh mama Nasi kumbi Manyi, si manyo wale kisajia kujukira anti kuruli wa imba Ochu usenyo Watunda nyo ku social media eh? Ero genda kutunda nyo ku social media O improvize nyo chila ganti oyagala okuyiga Ato osobola okubera owakabi. Simanyi nyimba zizo? Zange sebo. Oba zizo nze yes. Nance Kombi. I love the fact that oli artist ato oyina empisa. Artist yenna kasita obeera n'empisa kiba kimala. Engeri gy'oyimbyemu n'engeri gy'okomyewo okuyolesa ekitone ekiraga nti oli mwana mwetowaze. Kati tuve ku ekyo ekikulu kuyimba. Eddoboozi lyo sibbi. Nze munango ino ingeri jo nyimbira obo oyimbide dana akayimba ne mpuli angamba dana mutwale era mukuwa dene yesi onga byevotyo nansi kombi omanyina akyala baina ali mu bana on record si kyekyo tebannawera bameka tebannawera bali bameka tewali yono bagenze okay kale onyimbide bulungi nze ge mazima ekisokira ddala kyolina mukama chacha kuwadde empandiika yo composition zo eze nyimba nunji dala oyiye ebintu ebiwomera amatu okuba ntuulira ngenda kuwa njagala kulaba nga okomyewo yaya Alex muno wuyo gwali naye koro chaliwo koro nansi bakuwadde dda akuwadde Tata neyanziza namulundira n'embuzi nno gyeri evuddwe. Ekimu oba gwagireeta? Ngenda gireeta nga nkomawo.